rabbi taxi. Sava ku promotinga. Zize masogo era ngafuka midewansi. Ngera gwategeke kuka omukuru rabbi taxi made afuka midewansi tata. Ngakwega ili dera ngakusaba promotinge. Onyame tata mbe wanuendi. Fuko mimbi owamani. Kuba bayimbi manje benda byokuteko. Yani batutumukane bavawo nyine nabali. Omukuru sikandi zize masho gonga nasaba bambisemo ongwate ko vono wendi ompetu tumu nchimani sebo sobolo kungwata ko nchimani sebo sobolo kundi jawanu wendi sebo madesa mungwate ko onyambe mukuru bajo anko bajo zize maso go nchimani sobolo kunyamba tata nafuka mide wansi nchimani sobolo kundi jeno mumbele mbi jendi musebo ofulo wa mani era nchimani otegeke ebivulo sobolo kuntegeka sebo kwanange waka mwina enyimba zina sebo tewalite sita sobola kola sebo performance njina confidenti ebigambo sobola okwogera weyagala kuzina byonna bisobola sebo omukulu luba nzize maaso go tata nafuka mide nansaba sebo onyama ondije mwene embeera embijenimu ofuna omuyimbi owamaani owatutumu bale mbadde mbadde nkwegayirira sebo ompromotinge mbe wano wendi sebo mbadde nsaba onyambe abaye n'omuntu omulala asobola okunyamba ng'osobola ne woba toli promota n'oba toli ki naye ng'oli weringa okunteeka mu ssente bale mbadde nkwegayiridde ojja ompromotinge bamaneja b'abayimbi maneja loja nzize maaso go tata opromotinze Spice Diana afuso w'amaanyi afuso w'akabi tali atamumanyi mu Uganda yonna nensize bwenu mbadde nsaba ssente tunyambe fukenga omuyimbi fukenga omuyimbi w'oyo sebo gupromotinga tata bambi mbadde nkwegayiridde nankusaba nzize maaso go okimanyi osobola okunyamba mami Cindy nze maaso go ndi muyimbi muto era nkwegomba nkwegomba sebo nkwegomba imini nyabo oyimba bulungi era onyimbira bulungi enyimba zo zonna njagala kuba ngoyo olaga gw'okubanja mumaama nkimanyi osobola okunyambako nimbeera omusikawo nga tugeze ebyokuyimba otusesera obiwumudde nyabo maama nenkusikira bambi mbadde nkwegayiridde nkwatako mbadde nsabonyonyeko mbadde nsabonyonyeko maama ndija wano wendi nkwati wano osobola okunkwatako nekulaakulana nenyongerako ebirala bamaneja b'abayimbi bane mbadde mbasaba mbadde nsaba munyambe mbadde nsaba maneja w'abatusi ngobabitusi nzize maaso go nzize maaso go bambisebo nankwegayirira nga bwe bafuula ba B2C abaakabi nga bakuba muziki omulungi ngesi yona ebamanyi sebo mbadde nze maaso go onyambe taata ofuula omuyimbi ow'amaanyi ofuula omuyimbi owetutumu sebo kuba nkimanyi okisobola maneja wa Rema nzize maaso go nkimanyi osobola okunyamba neva mubulu neva mwene embeera embi sebo ngwakyanyi osobola okunzija wano wendi neŋŋenda engala sebo okuba ennyimba nzirina okuyimba mmanyi waka mulina waka ye mulina stage performance confidence byonna sebo taata mbadde nsaba nnyambe bamaneja mwenna ngaokimanyi osobola okunyamba maneja wa Gravity maneja wa Gravity bambi mbadde nkwegayiridde ojje onyambe omererewo menye embeera era mbadde nsaba onsitule ssebo ngaoyo wamanejinga Gravity nomuja mwene mweyo embeera embi kumpi gye yali nkuba tewaliwo muyimbi yali abaddeko successful bonna bayita mu mbeera embi nesebo mbadde nsaba onyama ojija wano wendi kuba nkimanyi osobola nga weba
wazi kumbabibi ngambe gaibi da sinyambe nabo imbanji bonna benarinyaga lokwa na buku yabo nengo vunanizi la sinyi na wa transport ya gende wawe ane imade mba saba mnyambe bamenye abayimbi abayimbi shiba Cindy abayimbi nga Rema abayimbi nga Edikenzo manager wa Edikenzo Edikenzo nali kusanzeko gwe kinyini ne kugamba ne kiroto change kande saba manager wo anyambe anyambe asoro kunjja wano wendi situle abayimbi bobanji gravite kane ndege yidite neza yidite abayimbi bobanji abayimbi bena saba menya bomba nayo kwa waliyo ne banyi brand bacha saba mbere ko ba brand amasada ambassador wamwe naze abakuru obulango ya mufunya bichi bichi MTN atero sabuni yenyokulya yenyo byonna kampuni zangoye kampuni za banka kampuni za masimu kampuni za buti munange nsobola okuvulango ba mama batata madde nsaba mbere brand new ambasada wamwe wanange obulango mbusobola just okwogera obugezi n'okulaga ebikola musobola banya buli basebo madde nsaba munyambe munyambe yonna gyoli okimanyisobola okunyamba madde nsaba munyambe